Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Extra digest mugoba nsonga kwetuli iranga program ya fe emanyidwa nga extra health. Budi wakutano tubera no mukugu Dr. Twaha Kakoza iranga tutunulire nsonga mpitirivu nnyo ku budwadde no bujanjabi obuyita muhabo. Nate ero lwalero tukomyewo tutunulire obulwadde obulala na butyawe bujanjabwa. Nja kusaba Dr. abuze ku balungi abatu laba tutandikirawo. Musanyuse okubawuliza abatu laba abalungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale kutulaba, mwebale tugoberera, mwebale kufayo. Mbalaba nga gwe mutuweereza obubaka n'ebibuuzo. Mwebale kutwagala. Olwaleero tugenda kutunuulira flu esebo oba influenza ssennyiga. Okusinziira ku byawandiikibwa, influenza yaliwo mu 1918 paka 1919 era yali yakazibwako erya Spanish flu. Flu ono yamala omwaka gumu ku myaka ebiri ng'asumbuwa abantu. Era flu ono yaliwo mu biseera bya sematalo asookera ddala. World War I. Yakosa nnyo mu Northern Hemisphere. Wadenga sawo woka we yakosa yakosa n'ebitundu ebirala bingi nnyo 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 bitujja okubanga tutunuulira. Wabula tusazeewo tutunuulire furu. Nsaba dokita otunnyonnyole ku furu esebo. Yeah. Ono wa Spanish ndowooza ye yasinga okumanyika ennyo, naye 1889 abarasha yabaluma era n'asala ensalo n'agenda ne mu America. Kale flu oba influenza oba ssennyiga nga bwe tumumanyi, bulwadde bwe tuwangadde nabwo wano. Abantu bangi nga kitange yali agamba nti ssennyiga nabwo bulwadde obutwala omuntu mu ddwaliro, si bulwadde bwe banywera eddagala. Ye nno yawuutanga supu wa nkoko. Kati ngeira ye yamanyi nti enkoko yewonya flu ssennyiga. Ebiringa ebyo mu ngeri eyo. Naye naffe twakulira tukimanyi, mu biseera ffe we twakulira ssennyiga teyagaananga muntu kugenda ku ssomero, ssennyiga teyeebasanga muntu wansi. Weewaawo ajjiramu olusujjasujja oluusi ne kamenya mubiri gwonna ne gunafuwa. Naye olwaleero ssennyiga agenze akulaakulana, ssennyiga agenze yeeyubula, ssennyiga agenze ayiga okuyiikiriza okw'enjawulo. Bulijjo twali tulya ebibala ndowooza ne batugamba nti bye bituyambako, ate ng'era bw'otunula mu kituufu, kubanga ssennyiga ayiikiriza vitamini C mu mubiri. Era bw'oba ng'ozzaawo kyajjeewo, olw'okuba ssennyiga kika kya virus, kawuka akatavumulwa, tutambula naye, tubeera naye buli kiseera. Naye kyekoonoona kye tuzzaawo, kyetuva twetaaga ennyo vitamini C. Ogenda mu ddwaliro bagamba nti bamu vitamini C anuuneko. Naye waliwo vitamini C mungi gwetusobola gwetuteetaaga kujjaeyo. Ate vitamini C si yekka gwe twagala nga tujjanjaba ku influenza ono. Twetaaga B, twetaaga protein, kubanga n'obuwuka bwani n'obuwuka obwo era nabwo bulyaku ebyo bye tuba nabyo mu mubiri. Bu influenza obwo. Nolwekyo twetaaga okulya obulungi, twetaaga okunywa obulungi,
In fact, twetaaga amazzi mu mubiri bwe tuba nga tulina ssennyiga. Ssennyiga tuwangadde naye era tumanye engeri gye tuyinza okumutambuzaamu. N'olw'ensonga eyo siwali nnyo kipya ku ssennyiga abantu kye batamanyi. Kyokka ekyenjawulo ekiriwo nti ssennyiga agenze yeeyubula. Ssennyiga agenze atuyinza amaanyi. Gwe wawuutiranga obuwuutisi supu w'enkoko naawona kakati gwe waliranga emiyembe emibisi n'ebiringa ebyo kakati akukuba ku ndiri akulwaza akulwako luli ssennyiga yamalanga ebbanga ttono n'agenda naye kati oyinza okwesanga nti omwana agenda ku ssomero ng'alina ssennyiga n'akomawo myezi ebiri ng'akyalina ssennyiga. So twogera ku ssennyiga oyo awangaala atayagala kukutuka. Esebo. Okay, abatula bali agadde okumanya akwata atya era sizoni ki? Ssennyiga akwatira mu sizoni almost zonna. Ssennyiga ayinza okukwata kati wano ewaffe olw'okuba tulina enkuba ya mirundi ebiri, enkuba etonnya rain, nti tulina sizoni esooka enkuba nejja, tulina sizoni endala. Ssennyiga yandisinze kukwatira nnyo mukasana kubanga ebimuwagira bingi bibeerayo. Kuba mukasana ebintu byaffe bimulisa, mukasana ebirala bikungulwa. Kati mukumulisa mulimu gye bayita pollen, empumbu eva ku bimuli. Mumakungula mulimu effufugge nga bakuba kasooli, nga bakuba ebijanjaalo, nga bakola ebiringa ebyo. Ebyo byonna byonna bisobola okutuviirako entandikwa. Omuntu kyalina okusooka okumanya nti akawuka ka ssennyiga ke bayita influenza ako tubeera nako mu mubiri, tuwangaala nako. Kaagala bwagazi kukabagulizaako bwebaguliza, kaagala bikayamba, kaagala ntandikwa. Nti bw'oba ofunye ekintu ekikuleetera okufeesa, okusinizinga, okwesyamula, awo n'omubiri n'ekirala ekiyinza okunafuya omubiri gwo. Kubanga tulina abasirikale abakuuma omubiri, asirikale baffe buli lwe babeera n'ensonga zaabwe ezibatawaanya. Olinamu ekirwadde ekirala, olinamu obweraliikirivu, olinamu ki, ssennyiga onasobola okukwata. Naye ssennyiga asinga okukwata ng'osisinkanye omuntu amulina, nga munyweredde ku kikopo kimu, ng'ayasimudde, nga okozesezza byakozesa, nga muli mu ruumu emu awafunda, nga omunywegedde, nga you know, bingi ebiyinza okuleeta kuviirako ssennyiga. Omuntu omu ayinza okukyala ewaka ng'alina ssennyiga n'avaawo nga efamire y'abantu kkumi yonna ekwatiddwa. Kkumi nalyo ne lisaasaanya eyo gye ligenda, gye linyumiza, gye likolera emirimu n'ebiringa ebyo. So ssennyiga olw'okuba airborne disease akwatira mu mpewo, ayinza n'okuba ndowooza lwakuba saagala kwogera ku buno obulwadde obupya, naye yandibanga akwata ku speed n'okubusinga. Okay, olwaleero program yaffe ntutunuulira fulu oba influenza. Influenza ow'amaanyi oba fulu ow'amaanyi akyasinze kuluma nsi bbiri, Russia ne Spain. Era okukakana nga bali bamuyise Russian flu. Abalala ne bamuyita, bano ne bamuyita Spanish flu. Owaba Spana yaliwo mu 1900. Owaba Russia n'abeerawo mu 1800. Bashiri. 1889 paka 1890 nga abagoya. Era okusinziira ku byafaayo, owe Russia yatta abantu abakunukkiriza mu kakadde n'omusobyo baafa. Njagala tutunuulire singa ng'omuntu aba afunye fulu, because abantu fulu kwasimula, kukolola, kunyiziira, kunyiza bwe bityo. Njagala tutunuulire omuntu yeetangira atya, because airborne disease, naye omuntu yeetangira atya obulwadde bwa fulu buno oba influenza. Ekisookera ddala endya
India yaffe eyinza okubeera eyo mugaso ennyo eri obulamu bwaffe n'engeri gye twetangiramu influenza. Yeah. Waliwo ku mulundi ogumu flu ono lwe yatta abalunnyanja abaavanga e Bungereza nga bagenda e India ne mu kyondo kya Buwarabu okubaako ebyamaguzi eri baanonangayo spices naye nga baagendanga ebitaano ku kyombo ne batuuka ebisatu ng'abalala bafudde. Naye lumu ekyombo kyabwe kyayimirirako e Morocco ne bajjayo ennimu lemon ne bazirya ku mulundi guno era ssennyiga yabaluma naye teyafaanaganako n'oli eyabalumanga emabega kubanga ku mulundi ogumu baatuuka n'okulowooza nti buno obulwadde eddogo kubanga ndowooza mu bye baasuubulanga mwabangamu bye banyaze naye ku mulundi guno bwe baafuna lemon baddayo ne bagamba nti eddogo twafunye ekirivumula kubanga sebe eddogo sibaddugavu bokka be balirowooza naye okuva edda buli eyalemererwanga okutegeera ekintu ng'akisindika eri nti kirwadde ki kino ekitagenda lino lyandiba eddogo buli ekirema so bwe baafuna ennimu kino nkirese olw'okwagala okumanya nti endya erina kinene nnyo kyeyinza okukola ku bulwadde buno okubwetangira oba okubuvumula. Yeah. Tulabye nti abasajja bano bwe baalya ennimu ze bajja e Morocco baatuuka ku luno ewaabwe ng'abakoseddwa batono okufa kutono n'abo abandifudde banafu bunafu naye oluvannyuma ne bawona ne balowooza era ne bagambagana nti tuvumbudde eddagala eriwonya ekika ky'eddogo kino kubanga baaliyita eddogo olw'okuba balowooza nti ebimu ku bye bajja eyo banyaze binyaga endowooza waliwo ekibalondoola okubalwaza kakati lwe batutegedde nti ennimu erina kye yakola n'olwaleero ennimu ekyalina kinene nnyo kyekola enjawulo eriwo nti olwaleero twategeera kiki ekiri mu nnimu mulimu vitamini C atali mujingirire atali mukolerere vitamini C oyo tujja kumusanga mu bibala bingi tujja musanga ne mu micungwa ne mu bulimaawa ne mu miyembe n'ebibala ebirala bingi bimulina naye ennimu n'omucungwa ndowooza bikyakulembedde mu bintu ebiri common bye tulina mu bibala ebiri common ebyangu ebya layisi ennimu n'omucungwa bikyakulembedde mu kubeera ne vitamini C. Tukoze tutya okwetangira obulwadde kye kibadde kibuuzo? Yeah. Mu kwetangira obulwadde mulimu engeri eyeefaananyirizaako okwegema. Okwegema tulina okubeera nga tulina vitamini C mu mubiri. Tulina okubeera nga tulina abasirikale baffe ab'amaanyi abalamu abatalina bibatawataganya. N'olwekyo tulina okwekuumira mu mbeera y'obulamu obulungi, mu mbeera y'okunywa amazzi, mu mbeera y'okulya ebintu ebikola vitamini C, mu mbeera y'okulya ebidoodo, ebintu ebikola ebya green byonna, mu mbeera y'okuba n'omubiri omulamu n'obuyonjo. Kati ate era abo abalina influenza flu oba ssennyiga okwewala fe edda bwe twalwalanga ssennyiga ewaka muzeeyi yatugaananga okugenda okuzannyira mu kyalo naga mugenda kusiiga abaana b'abandi ssennyiga so nga temuva waka nga tetuva waka naddala mu biseera ebyoluwummula twamalanga kujjanjabibwa ne tulyoka tuteebwa n'olwekyo naawe alina obulwadde buno obwa ssennyiga ekyandibadde kirungi n'otava waka bwe kiba nga kyewalika bwe kiba nga tekyewalika gwe bread winner gw'olina okunoonya ekyokulya tambula naye beera n'obwegendereza beera n'akatambaala beera weewale okukwata mu ngalo era obutasaasaanya bulwadde bw'oba yasimula nga tugeze owumbye akatambaala ku nnyindo zo omwasi gwo guleme kusaasaanaawo n'ebiringa ebyo so ze zimu ku ngeri ze tuyinza
okwewalamu okwatibwa okukwasa abalala ate n'abalala zezimu ku ngeri zibayinza okwetaasaamu obulwadde buno. Okay, njala tunulire enzijanjaba eya habo mujanjaba mutya fulu ono oba influenza. Kubanga era n'abasooka okumwejjanjaba betulabirako bejjanjabisa habo bwe baalya enniimu mu bungi influenza n'atabakolako kabi, kyokka ng'ate yali mupya mibiri gyabwe. Kinajjukirwa nti obulwadde bwe tubeera nabwo mu mubiri, virus ezo bwe tubeera nazo mu mubiri nga zaatukwatako, ate bwe zidda tezibeera nnyo za bulabe nga ku mulundi gwe zaasooka okutukwata. Bano abasajja baakwatibwa influenza ku mirundi gyabwe egyasooka ne bamulwanyisa nga bakozesa enniimu. Okay, kitegeeza nti habo ye yali okumpi ye yabadduukirira. Kakati naffe nga tukozesa herbs zino twayongeramu bwongezi olw'okuba tuli mu nsi empya eya technology, twayongera okunoonyereza n'okuvumbula ebintu bingi ebyefaananyiriza enniimu oluusi n'okugiyisa. Munzijanjaba gye tujjanjaba mu flu ono mulimu okweyoteza. Eryo nno ddagala lye tuteeka obanga liri mu buwunga oba mu bikoola ebinene ne tuliteeka mu mazzi agookya ne twebikka ne twesteaminga. Era abamu bajja ne batugulako eddagala lino ne balitwala mu abalina zisauna ne steam bath n'ebiringa ebyo balitwala ne baliteekamu. Kakati eri eddagala lizibukula okuva mu nnyindo okugogola mu bulago n'okuzibukula amawuggwe era n'obutuli bw'omubiri obulina okuyitamu ebitagasa oba n'okuyingiza empewo mu mubiri, obwo obutuli ne bubeera nga buzibukuddwa. Kakati tukola eddagala eddala nga lyo lya kunywa, tulina eriri mu kika ky'amazzi n'eriri mu sirapu n'eriringa juice. Eryo nga lya kugenda munda nga lirimu ebirungo omubiri gwe byetaaga ate n'okugezaako okukakkanya obulumi n'olusujjasujja oluleetebwa influenza n'obuzimbu obuzimba wano na wali mu bitundu by'omubiri eby'enjawulo nabyo tubikakkanya, then n'okukulinga temperature eyo ate n'okuzibukula nateera amawuggwe. Ijjukira nti influenza virus, akawuka ka virus ako tekalina ddagala likatta. Wabula tuddira weka damaginze n'ebirungo bye kakendeezezza mu mubiri ne tubizzaamu. Awo abasirikale baffe ab'omubiri bwe baba bafunye obuyambi obw'ekika ekyo ne beekolerwa omulimu. So enzijanjaba yeeyo n'okuwa omuntu amagezi engeri y'okulyamu, okukozesaamu amazzi n'okuwummula. Okay, kale tweyanza nnyo tweyanzeege. Embeera yeeyo mugiwulidde. Dokita, olina ky'oyongerako? Budde buno ndowooza abasinga obungi bamanyi symptoms tetujja kuzoogera nnyo, bazimanyi. Teri atamanyi nti ono ndwadde ssennyiga. Then kituyinza okwongerako kigamba nti omuntu yeeyune okwejjanjaba aleme kunafuya basirikale be ba mubiri, kubanga bw'oba n'aba nafuya kaakati tulinawo n'ekimbe ekipya nakyo kijja kuyingirira awo nga kisanze oli munafu. Njagala nga tetunnagenda oyogereko about working out oba exercise. Kikulu nnyo, kikulu nti omuntu bw'aba ng'olina obulwadde buno obwa ssennyiga, obwa influenza, obwa flu, ate n'odda mu buliri okwebaka obanga ali mu kumaamira ekirwadde, ekirwadde kino kyagala empewo, kyagala obeerenga weexposinga ku mpewo. Olw'okuba kikwata mu mawuggwe, amawuggwe geetaaga okufuna ku okisijeni omungiko, kubanga buli lw'oyingiza empewo empya then enkadde efuluma. Ebiyungo byo, ebinywa n'ennyingo bigenda kubanga binafuwa singa weesibira mu kifo ekimu. Ekyokubiri, bwe tubanga tuyingidde okwebaka,
Abantu bangi baddira ebigoye ne babiteeka mu bumooli ne bazibikira buli awayita akatuli. Obutuli buno nga tugenderera okugoba ensiri. Yeah. Kakati bw'ogoba ensiri ate era oganya okisijeni okuyingira gy'oli. Okisijeni gwe mukka gwe tusitoga obulamu, tugwetaaga mu bulamu. Naye kakati obadde ogenderera kugoba nsiri kyokka ogobeddemu n'omukka gwe weetaaga. N'olwekyo twandirowoozezza nti ekisoboka singa kisoboka omuntu yandifunye waakiri akatimba n'akateeka mu kamooli naye nakkiriza empewo okuyingira mu ruumu mwali mu nnyumba mwali endala ennyumba nfunda nnyo ezirimu abantu abangi kati ate waliwo ekintu kino kikulu nnyo tuleme okuyingiza essigiri eriko omuliro mu nnyumba enfunda eno ate mwetusula. Omuliro gugenda kubaninga oxygen. Gwe ng'omulwadde weetaaga oxygen nnyo. Omulamu awe mwetaaga naye omulwadde amwetaaga ekyensusso. Naye atoddidde essigiri. Atogiyingiza kati ate neko oxygen akatono k'olinawo ekalidde. N'olwekyo twetaaga exercise, twetaaga okunywa amazzi, twetaaga okunywa juice. Bwe tuba tunywa juice tetutegeeza omupaking. Twagala nnyo juice ali fresh. Ng'akyali mu bye twetaaga omubiri gwe byetaaga ku lunaku olwo. Ng'atali mu preservatives. Temuli mu preservative, temuli mu byafuumuuka, tebaamufumba. Yeah. Mupya mulamu ng'obulamu bwe bumwetaaga. Okusinga oli omulala tuyinza omunywa mu biseera byaffe eby'okwejalabya. Naye wano bwe tuba tuli ku treatment, twagala juice ali fresh, twagala amazzi mu bungi, twagala empewo, twagala exercise. Twagala okulya tukake okulya flu ono abuza na appetite mu butonde bwe. Yeah. Twagala okukaka okulya ate tulye emmere ey'omugaso erimu ebirungo ate ono flu byatujjako tujja kubanga twejjanjaba kyokka ebyo byonna bwe bigaana eddagala tulirina ery'ebika byonna okuviira ddala ku baana ab'emyaka ebiri n'okudda waggulu. Kale tweyanza nnyo tweyanzege tetugenda kubanga tusukawo. Njagala kwebaza ttiimu gye tutambudde nayo nate olwaleero okuli Idris Lukwago, Daniel Mugoya, Keith Kanabi ne Tony Senabulya. Then njagala kwebaza abagoberera programu zaffe zino ez'enjawulo, mwebale nnyo mwebalire ddala era nga nkugamba nti weekuumire ku mukutu guno gwa Extra Digest Mugobansonga. Buli lwakutaano tuba ne Dr. Twaha Kakooza nga programu eno eteebwamu ssente aba Shatwa Herbal Organic ne Shatwa Mixed Farm ekayunga bebateekamu ssente nga bano bajjanjaba nga bayita mu herbals era temuliimu nti oba bazijjere oba bazijjere bazirima wano specifically wano we bazirima era kyovula bantu buliwo tulaba olaba mu setup ya njawulo naye nga tuli mu ddagala all throughout twasalawo programu eno tugikolera mu office ofune feel neche tuogera ko berenga osobola kubanga okiraba. IBRAH mukasage manyagange mbagaliza birungi byerero mukama katonda bakume. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwatagane nate olokutano luja mubere bulungi mweraba.